Twebaza His Excellency the President. Twebaza His Excellency the President okuba omukulembeze ow'ekyokulabirako, omukulembeze ayagaliza, omukulembeze ow'enkulaakulana, omukulembeze ayagala abakyala. Mahatma Gandhi yagamba bw'okulaakulanya omukyala oba okulaakulanyiza eggwanga n'ekitundu. Your Excellency, weebale nnyo, weebalire ddala okuba nga otwagala, okuba nga okulaakulanyiza eggwanga Uganda. Weebale nnyo, weebalire ddala, era tujja kunoonya akalulu. Aba security mbu taata bakwagala, nze simanyi oba nabo baagala ebifaananyi. Team security naye taata akooye, mubeera naye buli kanaku. Tweyanza nnyo, tuyimuke, tuyimuke, tuyimuke.